I just want to say thank you. Abagana mukama kaluru mukamukubire. Bananze nasanyuka ekisoka okulaba kuyanga mulo yajja mu ofisi yange nasana. Amina. Webali nyo kumfuwa sente mbade sirinam. Hey yang mulo. I was very very happy to see you brother. Very young, very talented. No kubebaza, nayo ono banamawulire ndoza nga kwesa omukisa okwebaza okuwagira abaana neyanga mulo okumpita n'okwebaza mwena abazze jo worship night n'okwetondera abantu poliisi beyazizaayo twategekedde abantu emitwalo ebiri ne tujja abantu ng'emitwalo esatu poliisi neetugoba so mpulira bubi eri abantu bange abazzeyo naye mwebalino weddala ddala kambasabire ye saala mukama fira ku maato mwe mukama abakuume mbasabira katonda abawa omukisa katonda abadduka mu kyaki muddemu okusaba ku sande abatamwivu ennyo mukendeeze mbasabira temufuna siriimu mbasabira emirimu gyammwe gibeeremu omukisa eddogo teribakwata muwangaale mufe bukadde n'ekisingayo mulokokeko mu linnya lya yesu ne mugamba nti thank you.